Ekyatandika butandisi tugende maso ndagire beti tutandika butandisi tuina mwana mulenzi ono mulimira sulaiti ekyatandika kobusinje Elizabeth Jingo John Basco itandika butandisi tugende maso okuva mu Ray Wars Movie Production ekyali ntandikwa natenga bulijjo jukira emize nkuereza twatumanye ku mulundi guno sinema kiba naffe ba Ray Wars gye batuletedde eno yemanyiddwa nga makama zibu. Ekyatandika butandisi Kabanda Jacobo ekyali ntandikwa Namagembe Alice Mbuliro Joyce locations ekyali ntandikwa Papa Richard Walakela ye producer film eno era ku mulundi guno twagala tumanye bannaffe film eno gye batuleetedde atenga nagambye mwe mukemozi sanga Majestic Plaza Level 5 eduka lili namba 8 omusuubuzi n'omuguzi kinomu ne wano kwemeza video tusanga nazo tulikusega wajukira kakati amakamu etandikidde tulengera omukyalo okutandika okulabiriza omwami ng'alinga abalomu yeekera ekyali ntandikwa omwami ogenda okuva ogenda okulengera omukyalo afubutuse emmanju yajja n'ebisumuluzo n'ekkufulu maama w'abaana bwe simale kufunga wano omusajja ono tajja kumanya kyandeeta wano ekyali ntandikwa bebi obudde bugenze kiki ate ng'ogo ofunga obufunze basigale waka ekyala nikabutandisi era nga tugende maso leero lwokitegedde nti oli mukazi kwegaa bulijjo tokimanyi omukyala ekimuyombya ki banaye leka neeva mu by'omuzanyo obudde buweddeko olowooza nze nange nsaaga nange ssebo kyendiko nkimanyi tolowooza ni wasiba musibe kuwaleeta musibe kuteeka wano banaye mukazi gwe ojja kitegeera bw'oba owulira nga oyagala fuluma buukawo omuntu banange ekyatandika butandisi Nalongo ndeka Nalongo wuwu mvaako omukyala yataama butaami asibiddeyo omwami amugale tojja kukola lwaki ongamba nti ogenda okukola ng'ate emirimu gyawaka egimwogerese jjo togimaliriza mirimu ki egyawaka omwami gy'alina osooka okuttanya nga tannagenda kukola kati ogenda okudda erudda swala okuswala n'okuswaluka ekyali ntandikwa malayika ono waffe ate kye kyamuswaziza omukazi omukulu yakoze ekyo kyamuswaziza lugambo aana omwana gwe yazaale n'owomusajja eyasooka omulenzi wulira omanyi ssebo n'ekyo kiyinza okutwala abantu ku ndagu bali ku nsenene omwana gwe yazaale eri ase omusajja omukulu okubanya olugambo lw'alina lulinga oluteekemu enku aseesa luseese ate nga bakazi baageya ekyatandika butandisi bali ku malayika swala okuwemuka oba nkiŋŋambe nti kwegamba ekintu ekiswaliza ddala ekika kye baatuuseeku kiki ekiswaza ekika wuliriza nnyo wano wuliriza emboozi eno kinene nnyo mbambi mukazi wattu nga yekiguddeko omanyi ebintu okutegerekekera mu ddwaliro mazima nga bonna abantu batudde bitegerekeku nno nga bali babiri oba nga bali bameka naye mu ddwaliro mu ddwaliro nga buli omwakubera ensi n'ensi z'abantu abaana we beetegeredde nti ono muyita bwe nti malayika nakola atya mbuulira yaluddewo omulenzi n'apaaluuka atyo nakati tewali amanyi gy'ali yali yazaala muganda we oyo mwana asaaga busaazi kankubulye ne bwana ava ku n'emyaka aga kyensonyi tekivunda ky'ova olaba ebiseera ebisinga omukazi yafumbanga mu maka gamu kubanga oyinza ova mu maka gamu ng'ogazaddemu n'opaala n'ogenda mu maka amalala naye n'ozaalayo kati abaana ne bakula ate bo ne bajja beerabanga abateemanyi kyekigenda maaso okuswaluka kwe baaguddeko tudda mu maka gasenkagale mutu agende ayiye bannange kati gano g'amaka tulengera omukwano gwandibadde weeguli bwe bufumbo naye amaka buli omu alinga eyatomera bannange mukwano embudde buyise nina ogenda okukola ne lwaki buli lunaku wemba ngenda okukola ate osooka kulabika ndi ebintu obireetamu ate nzike ekyatandika omwami yasobeddwa tamanyi kituufu kyalina kukolera mukazi we kyokka gy'ogenda mbaogenze kukola olwayo ate nga ne bw'oba oyanguya ebintu obitegeera byakkola kiki ekisinga okuyombeza ddala omukyalo ono kyoŋŋamba siri mukwano kiki ekikutabudde kimbuulire kati ye
olonkole ntya wanyuke saa 10 omuntu anyuka obudde nga bukyali oyinza otya okubaniwa ne wakotu kaleeta amuneemukuba mubaamu jamu omanyi jamu neki avunula bingi oli ayinza okuba jamu amukwata nga waliwo we yasoose okuyitira ngenze nja kudda kati neero ogenze nga josebo amaka gano bali mu kutegeeragana omukyala ayina ekimusumbuwa ate ng'omwami ye takiraba eyo ne tuvaayo ne tudda ku baswaluse malayika n'alyoka azaala abaana abaana ne bajja batandika okubanga abaana bezaalamu omwana n'atamanya nti ono muganda we olaba bw'ozaala abaana erudda eri kisaana neno n'obagamba bonna abaana ne bakimanya nti maama we yava wano yazaala eri noba nga togenze kusinkana baana banno kubabo basinkana kiswaza point erimwegi laba kiri kyoyogedde okyogedde bwinti kwendeguza mala ika talina musango ogeza kati ogenda no waliwo awolereza eyo ekikolo ekyobwenzi gana n'olowooza nti wanawe okubiri wanabeera omula kubanga bwe obulamu bwe butwe butambula obwensi amaka tewaliiwo musajja atuukiridde teri mukazi atuukiridde naye abasinga bw'abanga alina obufumbo bwa paseemu aba amanyi agenze wanaakola alabira eyo ng'ate wabi n'okusinga gye yapasuka efirimu ekyatandika butandisi emanyiddwa ng'amaka mazibu nagayimu emizu vidiyo muzisanga era twagala tumanye ku mulundi guno okuva mu bannaffe aba Rywos egenda maaso ekyo tolina kugenda maaso kuvumirira munno bw'otyo ku ky'obwenzi kubanga naawe tetulowooza ni woli oli mbeerera negendereza ekigambo ekyo kyogedde kikaawo wegendereza ebigambo byo nze akubiddeko tolowooza nti ndi muntu mubi kumbe kuli tekubadde kubbirako lugambo lwennyini tugenda maaso kati tukireke ekyo twogere ku kyandeese kakannoono yagenze okujja ano okulaba munne ng'alina ensonga emuleese ensonga ki baluganda laba kati ki ekyamuleese ya mwana wa kujja kaakati ensonga eriwo enkulu ng'ovudde ku byaba n'abaayenda okimanyi nti omwana akojjaffe musibe omwana musibe awezezza emyaka mulimu omuntu gw'ogamba gundi baamusibye naye ng'aba talinaweza myaka mukomera tamanya nti omusibe namunaye twetaaga akasente akasente akataliiwo kaakati no tulina okusonda gwe naani naawe gwe gundi omwana baamusiba omwana wakojja we bamusiba ne kibaki anti kitukwatako ensonga ffenna ng'abafamiry okulaika tukuŋŋaanya essente tumujje mukomera nga nange kwendi amakulu agakirimu tunuulira nze naawe ne baganda baffe abalala oli awulira aa ekyo kijje ku nze otegedde mwana wakojja ab'ekikabayambe ndi wano nkongola nsenene naawe oziraba ne butagira sinaafuna nyaanya ng'ombulira ebyo nange kenyini nina okuba nejako ebizibu ebyange binetuumyeko ng'ondeetera ebyo nange gye naliyo katwaki nsitula omugugu gw'okusonda ssente zimujjayo tunuulira yagamba ekyasibya oli teyakiriimu sonda n'olw'ensonga eyo tagenda sonda ne gundi gwe tokolima kati oba toyagala kusonda ssente era mulaba mulina yabivuddemu ddamu abalina mwe muba musonda ezaffe tukenankene nga nsonda gundi musondere sinaba kumanya kye ŋŋenda kulya nga nsondera oli ali kawungako obwereere oyogera bubi toddanga ate nange wenda nga bwe nazze bwe nibwandabye nga ntuuka era katonyeezi asazze wamuleke oli yala mansita kati kyogala ogenze tompadde wadde akatwalo yazze kuno na sente zakujja musibe mukomera naye naye ayagala amuweeyo omutwalo nga mbadde nkugambe tusondere omusibe oli wanowooza simanyi biki kati ate nze nkwate ezange empegwe ba n'ekisa omusibe kasita gyali alabirirwa mpa omutwalo ogwo sisita gwana gwaggwe ku mbeera gy'ondaze siriddamu wadde okuwa olwataano kirabe niba nno ttima muntu yakedde kukyala mbadde manya alina kyaleese kumbe talina egenda maaso ate ng'engeri gyetandikwa tagala tumanye ku mulundi guno ddala gye bigwera tugenda maaso mpolampola katuddako ew'omukyalo ono agenda maaso yeetereeza omwami agenda switi omanyi buli omwami agenda okukola n'enveera mukwano ntikula tontikudde beibe kazooba
akomyeho nemvera kaneti kule munange kati olwo ulira okomyeho chokago bagenze jewalaze ngo manyiti sirina bya kugamba kati olowere senkolente imkuano wangambe siruwayo omukazi atunulanga mbarabasa ayagala kubojja musajja mukwano kyeki kusumbu wanga buli kaseera nenkoma ono oyomba ngendo oyomba koma woyomba gwe toli musajja tolina maaso kikyo talaba oba mu nyumba muno wandeeta kukuumira bukuumiza enju nange mukazi mufu kyokwogera kyayagala tayogera kyayagala nange sikitegeera kunsobedde unenengana bunene nganye tosobola kwogera omu kale oba tosobola kukiraba ng'omanyi muoli mumagezi omwo tolinaamu adde akatoola okusobola okulabika ninze nina ekimbulako gwolyoka okomengawo leeti ate ogendengabo obudde bw'oyagala bonna era nga oli awo naweesimba alisembu naawe oli musajja gulabe kati ndi mukazi neruli wangamba twala eri eba mu nyumba ndimu na mukazi munnange bannange mukyala kiki ekikuyombya naye mulongo twala eri oba tebakubulirira kojjaawo layika wakulira mu nsiko tolekaana nnyo omukyala ayombera ddala kirabika omwami ono alina gy'ayitira oba oli awo agenda otuuka ewaka nga takyagala kumanya Calm down. Otherwise. Kadi amga mukazi gwe igoku kukakana ko wansi. Obase che bintu bigenda kubera bibi. Tugenda maso. Kati yakola nga soka ayita mukwano gwe. Kati atereero kiki. Nga mugama nye bizibu byatu sedda. Nagamani omusajja nali manyindeso omusajja waka tugenda kubanga tukanyo bakiki naye ate omusajja ono alabika nsuseeko kakati kikiri eni kikyate ku mulundi guno ekiganye omukyala akomplaininga mu buliri omwami afuluta nga nkere owulidde kati ate ne kumakya adduka kera 12 nga wa magye kyadakula ye tugenda maso yebuza kyo musajja kyabakula eyo jyatambulira nga asunku nabera mu kusunku naye omukyala bwagamba nti omwami abera mu kubeya olisi mwana wo togenda kukutani kamubuulira nti kati kola kino kola kino kola kino owulira laba ogenda kuyiga bwe bakwata omusajja ogenda kuyiga obufu kati ye mukwano gwe yayagala okulayi kandi yambuulira ebizibu bye yamulagirawo gwe mukyamu musajja asajja n'ata ekiwulira bwoba ogenda kulonda yayogera ensonga enkulu omusajja alina okusajjalaata bukuleni teri mukazi akazalaata mukwano gwange bannange kati ate gwe gwe mbadde empise nga mmanyi naawe olina ekintu ky'ogenda okubaako ky'okolawo ate naawe omvudde mu buvi anti ebyo bulinaku bye bitankula amaka gamu tugenda maaso obiyite ono yatandise omubuulira ensonga entuufu awava obuzibu kweni kati ojja kugenda kweni era nazze wampise ku lwokuba nze gwe weesizaasobola okuleka ninkubuulira amazima amazima nga kubuulidde bw'ottangamu n'ongamba musimanyi amaka g'ekyanze kalaba olutwe fuluma genda kweni ogwo omutwe gwoonagire nakanie kuletera obula kweni mbadde mmanyi nti gwe kyali wange kumbe naawe oli muntu muzibu bw'otyo kyokka ensi eno bannayitulabye n'ebizibu gwayise abadde amanyi ajja kuba ku ludda lwe yamubuulira mazima toddamu kutawaanya musajja bw'otyo olowooza ni gwategeera sajja balina okusajja laata aye teri mukazi akaza laata aa kale batosobola kwogera nabbaawo okutereeza maka sajja atu agenda okuzuukuka omanyi obufumbo ebiseera ebisinga obuyingira oyagala laavu kulabirirwa naye oyinza obuyingira n'okyejjusa oyinza okufundikira nga olinga ayingidde akabira laba omukyala bw'atunula nyamba mpereza ku ngato zange laba omukyala bw'atunula sebo gwawe oli essimu eyo gyonyiga oba olowooza ndi gwe tosobola kuzeeweereza ayagala muweereza ngatto ne mukazi gwe kiki na bw'atunula ne mukwano bannange bwe nakuwasa munnali envubu otoba ogenda otambuza amaka kati ambuuza waali oba w'oli awo oli omamiddewo masumba tovaawo linda akuletera engatto mukyala bannange lwaki naye ompisanga mujja wa nnyoko
Walaye katunula. Naye mani. Ebya nabiyo yo. Ebya we nabiyo nanga amusaje ono musaje arali mbuzibu. Omukazi ku yale. Bobato sola kuzere terenga toja funa akalogo yiko. Sebu wano siri karogoyi. Tompa sanga kumfuna karogoyi. Tugenda maso. Kamve ku mukazi. Kamve ku mukazi. Mbera shiru. Neba nange kiri mu makamono si kitegera butegezi. Simanyi mukazi goba wa mira ka umpulira. Kankuvire no kuvira sina galekana nawe gwe tunulange ndibota. Kati makaga gange mwemfukire ndibota. Omukazi tacha ina chagala kola wakawali. Omusajja talina bwogerero. Kale mama. Ngenda kolimire misana nechiro. Buli kimu yache yiyiza musajja wat muntu ngenda kola antya. Mukazi ono na wasamba ki? Kyatandika butandisi. Kati yakola nga asoka gye olukomo. Nga bako gya olugulumya olukomo. Kubanga kati. Oh naloza. Oli bulungi. Uliriza. Fetubadde tulungi. Namunaye tubadde bulungi naye. Naffe gye tuli ene bintu si birungi okutwaliza. Nandi yagadde okusinka. Nkwetaaga. Kati akubidde mwannyina. Ayagala bikeni amusinkana. Asoka amunyonyola embeera eriwo. Kubanga kira biko omukazi gwe yawase wakoko mu essanyu. Ate kira bika essanyu lyuzeemu ekirala. Yamugamba nyanzi kyenda bikeni nkulaba. Ndabikendi wampa ku magezi. Naye ng'omusajja omufumba alimu ako ng'akategeera kye yakola anoonya jjajja magezi. Tugenda maaso. Kati omukazi gwe balese waka akedde kuvuma avuma musajja. Omusajja n'atambula n'agenda. Bananga abakazi mbalaba kuba na maaso gakange munyenyere. Bananga n'omusajja agenza atya. Kawulire. Katande kedeza kyamisana. Eza kameza akabedde kameza. Omanya abakazi akameza ebanga sefu yewaka. Kati nga tajjayo simu tebamulekeddeza akameza. Kati naye ekyo kyamutabula. Musajja ono alabika talina magezi oba obwongo bwabiwamu mazzi. Ng'akuba simu. Kati nga takubira munywanyi we Saluma. Kakati. Kati nga asoka amugamba ni omanya ekizibu ekyagudde waka. Soko ndabika endyo jja. Kyokka luli yamugoba misinde. Uyagezeyo kwogera ebintu ebiyinza okutereza amaka yamufubutula bufubutuzi. Ng'amugamba nsoko jje. Ene ebintu birabika biringa ebintu abuseeko. Musajja agenda atya nga taliseza kameeza. Efirimu egenda mu maaso. Ng'ayitawo. Omusajja taliseza kameeza. Mwanyinaze, naluuza. Kati kumbe ono yagenze. Yagenze kusinkana mwannyina. Namugaye nkubulire mukwano wentuuse okuyitira ebintu bino tubituulemu ng'embeera ekaaye omukazi namuwasa bwe gabanga gaali magye yali ku ddala lya kulutu naye buli lunaku omukazi akula kirabika eggume waliwo aliteekamu ebigimusa buli lunaku omukazi ataama bwe bagamba kyamuyitirako olukaga nga waliwo akafula omuwala oyo nga mwati yabasundiyanga Mwana kwe sinza na kwera vila manenga watija na mwara. Noga ama kwa afunyo mzungu. Gwali na muna liemvu. Muna angate muna liemvu afuse pera. Katacha agonda akaruba bukarubi. Ule ni mwagara. Ne mwana gwe. Mwana wa mama tewani nyogere de debi gambe. Vyo kwanza wano wendi ndi kulukatu. Mpiso techatunga. Gendo yogere na gere no mzungu. Ono ya munga anze sisobola. Aga wera vini. Ya munga ama ni sisobola. Kubanga ebisere bisinga wali abagala n'omuntu yenna ayingira mu kintu ekyo nga third party. Nzendeka. Ebyabagala na bizibu njagenda njogera ekigambo ekyotuuka eyo gambe nti omwannyinaze bw'atyo. Nvaako ntayi. Ebintu bino mu kusooka byabeerawo. N'osirika. Ate nga bo baali balaba ni omuwala oyo. Engeri gy'atunula omanyi abakazi abo beefuula nnyo abatunula obulungi naye atuuka mu nnyumba. Nafuka ekirala. Ensonga zono. Nze togenda kunyingiza mu bintu ebyo. Mukazi wa sigenda mukuyamba. Kwindi osaze wono jeko bojja. Nina mubeera. Kwoye nti gwe ne mukazi wo mugende mu esoti nje. Mvudde wano. Naye togenda ngo nyigidde ndi manyo kugambye mazima. Gende wo muzungu wo. Wano muwasa abazungu wali twatugamba tunogira nga tokyatuwulira. Kati atakusobedde essaawa eno tujjukira. Yegenda maso. Katuma tudia usalumanga ja.
ye mukwano gwe ogwano gaba yitwa mukwano mukwano gwe mtu go bless mu mumbera yona na atukirawo kali agendo tuka wano banange saluma we bale kujja kwini ngompi sedulekere kichichi bizibu byatugusedda aba abo banali emva aba betiribo sabo Nange bizibu byazze Jeremy bizibu kimaze mune muyomba Tetwayo mbye ne kale namgambye kaunga asaga Ndiye te chikunye Nete yale seuza akameza ngenzo tununa kameza ngamane yane e Mie Ndiye te chikunye Choka wanoweni mpulire njale numa Nalima nyaba lunji venja na tebaluma Wali nsonga Kweni ulaba omusajja watu kidu butakulikira decho Kweni adina yekati gwempi sonta asa atina awo tanise kunjo gereda Kaya musajja tandikede wa decho kumi wendi indi bubi Njagala kufuna zichakulia Boi na muse Munange nyambo boi na choli na mochi impe Sine adene Atandi sotunula ange chisa Awono Womanyira ati omusajja mkulu nyomaka Zisente nzikuwe Ati David wakoma Tugenda maso Kakati wenakwe mmeru ugenda mugamba Omanya wa saja inzo kubani ya genze achimanyi takulikide sente Nga inechi gendelelewa Simanyo wazi nina muzi Inzo kuwa ne sente zinu nakubuza uje wazi je Echo na echi muyombia Ya mugamba siku wa debu wii Kubana ange jenazi je Tuma inche nazi kwezo zimpa Eko Webali Amuweze buwazi Ya mugana ange jenazi je tuma inche nina kwezo kuzimpa Nyinzo kuwa inzo ba mkazi wa tunei ya garami debu garamizi Kakani otuda mchibuga Nage tugenda maso sega wa site wetuliwa no mchisenyi nubili mengo Ila firimu za mfabaze taga muzisango burungi nyo Na inga nagambie Zikutusi wako MK Majestic Panzer Level 3 Itani kaputansi tugenda maso okuva Murai Wars Movie Production Ichani itani kwa Kade umami Agendo wakuda Insi nzibu Bamu simba jirasi ya mazi Zinezali ita Nibudebu unubugenzo mkazi zinole mkazi ununeyu Kati hata wenayu gira konga gamba njugende kuo Hali munjala Uriyo mkazi alumia Iba nange Atoku simba jirasi ya mazi ya ita Nga wasili enjala Uyinzo chigu wako Sweetheart Mukwano tetulia kumere lero Kati ate mazi wampate gwa kunywera ko ekyo kunywera Nywa mazago Nkwetira me Bobaba badoge enda wanu wale sente ze mere Oli okoyimirira ko oli awo seka Kwini kato sazeo mazi go bompa Alisa wo sente mekezo Koi enti aga mazi go Koi enti amazi baganywa ni baga sulirira Mukazi gwe Atawa sajja bagezi Ainzo kule kereza akameza etano Neduli kumi ngachimanyi ziwa wiki Katigwe noziri ya ngo mubi Mveku mkazi ono Musaja na ingire chisenge Kasigala kayomba Katunulanga kamuaka Na wa mama kubuli Igenda maso katinda kumba Umukazi yansi zize njala Chiji Sicha ina mirembe waka He? Abantu mba kadiwano musanga nga musaja akuli Dedarabi kemi ya kemiji Ninga muto Ninge chintu echidi ewaka Chechidi mwaka limi ya kavu game yaka Ono ya musekele na musekelezi Umuri yanga bulichengu Kati ate nawe nengu gambe bintu mzize kunyamba na awo seka busesi Mbani neche Kini ade nize nkole chimu na nge kwansesa Ibiji Omanyi omukazi Tunulira E glasi ya mazi na ajikuteka maso kumeza Yesu lidide mazi Ate wabanga kozi nejinase zobu tunda ya muwadiri ya lita Lita Nindo kusituka kumeza Ngamanyi kala amazi baga nywera nyo kumere kuchegulo Yaba dama nyeba sose mazi mereja Hali wali yesu ngalo ziza bafumbi masavu Na yete ya ulidewa daka wowo Walukaga tukubwa mkazi Kuyendi ono mkazi ngenda yoda myore kuyendi walukaga Inakuzi na wakazi tebachi haba kuwa atako Hey Togeza no yoro mkazi waru So Dua Chitufu nsobedwa busobedwa Bisa mungu Ubaba kazi wababa gira naka ni mputwe jira nekula bukuzi wumbane mbomoka Ayagala agenda wa mbomole Bemwe mpize zangu wawu Kani Wakati Pse wengu ma Chintu chinungu minkiliza Saka no mkazo na agameni ni musajja mubi Toyomba Obuzibu Ainzo kubo mkwata mubi Mkazo babira nevi zibu
ayinza kuba ine mbere muletere okore ekyo ne kimuletere okutandika okora obu animalo owulidde kyesikoze kweni omukazi mulabiridde omukazi buli kaseera ne muwembejja amanya abakazi baba bambejja baba akuwembejja buwembezi kweni omukazi oyo naye obu ato kyamuyisanga baka basajja mba mutandika laavu wano muto natona nnyo obulabo ekintu kyonna kyotandika nakyo n'omukazi manya kyaluberera w'olikyusaamu aliba akyuka oba okwongeramu obwongezi kw'ekyo kyotandise nakyo kati omuniga agenda n'atandika nyeoleta busungu bungi tonyiiga oya munna mbuulirira kandabe ekiddako ku bigambo muganda be yamugamba yasalawo agenda alabike ndi akyusaamu efirimu egenda maaso ngenda kyusaamu tulabe kale akati nogenda okuvaeyo tuba tulinga nga afunye omugenyi bananga oli otya gyendi oli otya bane mwana gwe ng'olabika bulala mwama naye nze bana ekyendiko ono ensi emukuba miggo na tteke jangu ndukuteeremu emyaka buli muntu gyatuukamu lwe lugezigezi lwasibiramu In my looking good. Bane muno mwenda bikira obulungi embere nsobedde. Helen. Eren banange nkaba. Chichate. Eren bizibu. Bananga bana ba campus bayine ebizibu. Chichi. Tuition fee? Bane omanyi zino sente ezokusasula za tuition. Mhm. Omanyi nino obuzibu. Obuzibu obudi awo. Ebyo nebizibu byenina. Ate naziridde. Nina wadde ekikumi. Ulira? Nadde ekikumi ne. Talina sente za campus. Ate nga anyirira amulabala ate omusanga atambula batambula nnyo nga atambula sente kumbe bizibu bye birimu era buli olaba omuntu nga atambula sente kyusa ekkalo sewe ya kizibu. Nina? Kati ono ewaabwe bamuwaako tuition kitundu tebannamuwa. Kya hostel kya. Kyokka ate ne hostel baazongeza wanje? Magyagala nkusasula. Kati ky'ogamba oyagala nze mba nkusasulira. Come for that. Nedda, size kugamba nsasulire. Ekindeese wano. Naye mbadde njagala. Sabi. Nyamba, mbereke ewo wano. Ekitero bazongeza. Lindako. Virano. Oyagala otandike ku virano ng'ogenda kusoma. Munnange bayongeza ositero. Kati ate n'abasajja tebakyabalansinga bimagalo. Omusajja oyinza okwagala omukula ekinyo kumba atezeewo olulimi kati ogenda okujja ekimagalo ng'ofuna kafi egenda maaso kati yamugamba ngenda sooka anjogereko n'omwami kyakaseera buseera kale kyemanyi si kyaluberera kweni munange weebale banange neeyanziza obuyambi bwo bane mwana gw'ontaasizza tulengera omuwala ono engeri gy'alabika okuba neagamba mukwano gwe amuyambe omuwala kampasa ositero baazongezza ayagala atandika okubeerako ewa mukwano gwo n'omufumbo nga waava ogenda okusoma kubanga yeeyiya bweyiya tugenda maaso olunaku olwaddako ekibuga kyaffe bwekito bwe kiri abakeera okgenda okuyiya bakeera nagambye tuli ku segawa wotusanga twagala tumanye kiki ekiddirira omwami ono bamugambye ekireetera omukyalo okwekyanga alabika yakyusa mu byalaavu kati yamuleese ebintu bingi bibadde mukwano embeera ebadde ekyankalana mbeera ebadde ebuukabuuka nga tena neebuuza ki ekiviiriddeko embeera okwekyanga neŋŋamba kanje yenga omusajja ndabike ndi embeera eyo mbaako kye tukola embeera eyo neŋŋamba kandabe nga ngikyusakyusa kadi yamuleese mu kafo alabike ndi bawulira ku mpewo ey'obulamu mu ovakedo owulira omuovakedo owulira omuovakedo yamuleese mu ovakedo so buli kizibu kyo kati nnyagala mu kaseera kano ng'owulira embeera ey'obulamu mu muovakedo ombulira ekikuluma mu ovakedo nange nkyerereza ano mu ovakedo tuterere bulungi nga tusinzidde mu ovakedo olaba otya mukwano banange kakasa wanzije wakakundeeta mu ovakedo kumbula yes of course kubanga iwaka ekintu naye nga alaika lo ekikuja ne ngaawe nkulera mu ovakedo wano mu kintu kiba kyawe mubamu empewo yobulamu mu ovakedo how do you see my dear mu ovakedo era oli yamugambye nti laavu yagitandika atona atona njagala olabe buli kintu kyonna mu nsi kino kirina kye kitegeeza kano mbadde nkuleeteddeyo akagira akamuli akalungi
obenga uketi imba olabikendi ubako ingeri kaka na kamuli kenkulete de kamu mvili havu machitalo ya mvili nazi sibie bubi kati hazitimba timba kalaba na kulete de chango ichikuta bulonji ne mugongo noe kuta bulonji echita kalabula echitegeza ulijawi na wasitukula laba film kakati na kuletede ya kagato jambala kanukobu kambaru vila vunuwe na wea garabu ya gazi kagato kamu unju kwata bebe yee chitegeza ni wabi genge omutu nga alikae chimuja bulichomu letera mbade nkuletede yone hako but not the least mbade noru vanyuma nkuletede ye chimuli mkwanungwa fububiri munange tuzewo mkwana alimugusi mbabu tagusiga zi okay hey bebe echimuli kino kizebuto mukwano gwa fechi omukwano gumulise buto chechimuli tudenye waka nisagala kati sagala tudemukule kantu yombaga no gambe munange sikufaako sikwagala gwe gwe nsingo kwagala ichande saba chara bala ningamba mbere naye munange mukwano kuli chimunga nyagala tubere kentu bane mirembe bebi wange kali musajja gwe nkirabyo manyira bumanyizi Aulide gwe bobaddawo noga akongulire ebyangu ebyo kuba bulijjo nkunyirira si kyekyo nazi tuzom kino ekintu tuli mukuza mukwano mubya mukwano tuli mugutojera ogenzo kulanze kati ogenzo kulanze ndi mwana mutogo oletera buno bunaka nibo kwata kwata kasasiro gendo muwa bala ntomanyira nakumanyira omusajja mukuru batayina magezi atunulanga sejembe champli baby gwe baby kati wangu ngenda bugu zaachi atene wababu pia toi nza buzi ayo kati mtu na umuleta muova kedo na gana amulese muova kedo na gana wentu sebi nile kakati chiyakola angaita muganda wenera mu muova kedo ebirabo na genzi nile uchimanyi naguze ebirabo nembi tuwalido mukazi wa mukazi kata abinkube omukazi nazira nentulano natulali nembulira na ulira natajja makuru omukazi ngoyo wali omulabi omukazi na wasawa amaje omwana wabalunjo oyo tonya kyekireto obuzibu ne omusazi obulunyi bwo omukazi obulabirabwa yegenda maso sasa kyaina kya kukola awulira yetamidwa obwongo obwongo awulira bulingo obutabulemu omunyu mu kifo kya sukali kadi nga wali omutwala tewatuyita ebyabakazi bizibu oba omutwale wakato ina gwoyita amala kutama n'olyokotandika baluganda mbabuulire omuntu antabuseeko ebyo kyakaabya kajanja ebyo byoliko osaanye olabe gundiko oyige buyizi twakugamba nga gende ewa namyalo n'ogamba mbusimanyi namyalo obugere bulinga egundi n'ogaana fo bulungi bw'omukazi tubulabira mu mpisa gwe wagamba mukazi w'omulungi nnyo ku lw'okuba maama munnali envu mwawasa mwagala abazungu kakati gwe kukala yeeyo yakirungube weesiba ku baana b'abazungu k'olaba obuzito buli mu baana b'abazungu anduulidde akuddadde tewaliiwo ggezi kuddaala yawulira nga takitegeera butegeeze firimu egenda maaso agande siulangako lugambo nti n'omukazi yali avuddemu ku lubuto omukazi atazaala weesiba naiwaana sigala naayina mwanawo nti onaawulira bubi oba agenze n'omwana waffe oba nti naagenze nalubuto ekikwesiba mukazi ayinza n'okuba nga omukazi ayagala musajja mulala naye ngwa gwomwesiba kukaluka gw'omukazi mute atandise okuwandula yasoose nga atawandule jafuno kirabika omukazi ayinza n'okuba n'okuzaala tazaala ayina ekizibu nagambye sanga mwe muke majestic plaza level 5 eduka lili namba 8 neku discount mall kafumbe mukasa road opposite wino market eduka lili namba bb164 mk video center the house of ugandan movies egenda maso kakati noluva nyuma kampasa teyajja kali omwami hata gwe seta na sewa jendi uliotia mjewa aliko sewa kari mjewa ali oita uwa na waluwe kubo
Neda sita hondi wawo. Okuvadde. Nalikali nabinyonyola mukazi wo. Eh, kale. Kale. Gagenda maso nokule. Enaku bili ali wano. Yes sir. Nzomani. Gwe. Wanda bako. Naku bili oli wano, oli wano. Ade mkulaba mbifane. Chichibuzibu chii. Omwami yewunyiza ddala engeri gy'abeera n'omuntu maka ge n'amala we ennaku nga ziizo nga ye takimanyiiko n'ebizibu byo wabimunnyonnyolamukko ng'agenda maaso omwalalaga nti munne munange yamumanyi kale noli nali namugamba ekindeeta era yakimanya akiziga akiziga kale nange nyakiziga yakiziga tewali buzibu bantu kutandika kujja makaga nga simba ina kumanya. Banango nate ebibuzo nga abuuza bingi. Kati yasooka nadda wano n'abirowoozaamu. Helen. Helen. What? Egenda maaso. Hello. Helen, mpa nyamba mpereza ku ngatto zange. Nasooka jjukira. Engeri yagamba ng'omukyala omuweereza ku ngatto. Omukazi na palalo omukazi na atama yitawoge ndoze jirewo awoli tobi seto mamide tobi diku masumba omukazi ayogera no musajja ngo musajja ali mu ntobe ngo omukazi yesimbe jali bwati eche bayito kwesimba jali yesimbe jali pane kuli kata ina magulu nzo ntuma atume ngato zogwe wali awo tovewo obaba akuyeka enkokoto magulu bojja mutasituka nchi bitama eba nini mukazi gwe lwaki wafuke ekibamba maka muno kiretero ya kijjawo ne musajja gola iko ine chikusumbwa olabika woli awo oli mutabule tabule oba secho oli ne chizibu abakazi simanyo balwachi obo musanga abera muntu amakaka no wali yombera tazaranga mu wadde omwana jukira manyira one yamugayi no mukazi gwe waleta icho chizibu ebizibu ebimute bivabo gato we waddeyo najukiro nakulo yakoma we wako omukazi namu kwa semvera atenga omukazi yina ombulirirwa mwami olukoko no bakuluji okumujja kemvera ne bwa bataina chaze na chono omukulisayo atenga oli mu sanyufu natamukulisayo olwo mazi okwengera joyenge do yenge do koye we no bumpugumye we no weddeyo okomyewo nagenze kukola sagenze wumpuguma ova ku wumpuguma nguyo chepanange mukwano jemva mbademva kukola ndengamba kanyangwe nkomewo sanga ekimyula twale eri myuli zayire byonna byonna byaliko wano abijjukira omukazi ono bwoba ogenda okukola oluusi asooka namugalamiza bagundi mwegendereza abakazi omukazi atema omuggo naguteeka mu nju olunaku lwayingira mu bufumbo ng'akimanyi agenda kukalakata tugenda maaso yali agala kwogera naye mba omwami n'ababbize abakazi bazibu enviiri bwe zikula abayagala ssente enjala mani kiwa pedi kiwa buuza musiraamu owulidde naye oluma sente bwe ziba teziriiwo olwo soli musajja ate bw'okola ennyo mbu weefudde bize kati be ekituufu kye baagala ne kibula bw'oba tosobola kuteeka nviiri na muguki byonna kumulabirira na lugoye luli ku mulembe gw'oba feriya ate bw'okola ennyo okolerera ekintu ekyo gw'oba mubi situgenda maaso okuva mu Rai Wars Movie Production najjukira musajja wattu omusikazi yamukwata n'amutwala mu ovakedo ng'agezaa kwagala leke ne badda iraavu mu ovakedo omukazi yatikomba kwerima byonna byonna abijjukira omukazi ne mwagala ne mutwala mu ovakedo ne muwa obulabo bwange mu ovakedo omukazi n'agaana okula ng'obulabo buno ayina kyasobola okulabika nti akkiriza egenda maaso tugenda maaso efirimu bagiyita amaka mazibu omukazi yabizira ebintu n'abimuddiza ntoddamu nakunsirwalirako nyini ansinikirako ebi
Kwene baby. Sweet maranga ja. Eden yakawa. Omukazi ono mukoledeki. Nino kunaika nti ntandika okulowooza ng'omusajja. Otherwise embere yinza okuntabukira. Kakati no. Ogenda okudda mu lubuga. Teyakola nga agenda wa senga musajja watu. Senga asengeka ensonga. Kweni nkubulire senga. Ebintu binsobedde senga. Ebizibu bino mbadde musikidde banga ddene. Senga asaze wabulireko senga. Naye senga ekiri ewange lwe lusirika. Senga tuli mu lusirika. Senga Helen yafuukidde ekizibu. Bagenda mu lusirika bali kyankwanze. Awakuba ngambe. Senga omanyi okujjawa. Senga omukazi. Ovudde. Tachayagala kulayika ndi abaako kyakola. Ne bwe nkomawo okuva ku mulimu ne mugamba munnange mukwano nkomyewo. Omukazi tachankulisaayo bannange senga mukazi kiguunu gwe ndina. Ejo chibi. Amukuba n'omugongo. Mbadde. Awono omukazi okuba omusajja omugongo abaganye okusasulira ebyamuleeta. Bagundi mbalemu abasajja amagezi. Sajja akukolerera. Sajja n'akusaako ebbaati. Omusajja n'ateeka emmere mu kiyungu. Omusajja muwe respect oliye balo. Firimu yino amaka mazibu ne bannange buli omayiga obuvunaanyizibwa bwe. Omusajja asajja n'atanga bw'akola. Ato mukazi nubere waka nukumawo nga bulungu sawo atenga butatambula nyira semu kula kadi senge nsonge nunga mazukule kandi ajitegera bulungi omutaba ni ajimbulide cheta gawewe chino kulebwa kubaba gamba senga yowe nsonga ira senga ya tegera bulungi omwami omwana jabala zoku fumbidwa nasanga Egenda maso. Ngamba chino chichi. Senga. Musajja ato bigamo bimuweddeko. Senga omukazi abogolanga mizindalo. Wanji. Nemirembo. Ndi abogolanga mizindalo. Nakubudabuda. Nene munange senga iranga bwochimanyi munenga benachikunyunyula. Munange mwana munange ne mugamba munange tugende munange ombudabude munange onkume nga bwekumba munange onjajja tenku bibite munange omumbe jangu wembeje naye ate omukazi munange antabukidde lanje eyo semuko kumbeera nkomyawo mbeera waka funa emirembe ebintu bichaganye nga kino kizimu n'okwogera senga okimanyi munno muwa akalabo n'akaleka wonka muweredde namuwa yamuwa akalabo muovakedo Senga ni ngamba chino chimpitiriddeko. Abiropye wa senga. Senga agenda kuyamba atyo mwami ono. Mm. Byenda biwulidde nga omuntu omukulu. Senga nyamba ne wendi ndi kuchocha. Senga wendi ndi kutebuche nyamba. Kwenye ni kale. Bwechina babu ekityo. Ebintu genda bikwasaganya. Efilimu emanyiddwa nga amaka mazibu. Nchenyagala mpukakasi, ntisigenda kulemerera okutereza yenu. Ya mugamba mwana ange kino nze nakitandika. Atera wena. Era munange wena salira bune ngamba nti munange mwana muno ngenda mukuwe ekyo ne banga nsazewo bwe nti munange mwana wange. Ateki ala mwami. Kanawe te nkubuze munko. Oyinza okubanga Helen yafuga ekizibu awaka. Naye ate nga gw'omuleetera ebizibu. Bwe weekubye mutto kino olabanga tolina kizibu kyonna. Senga. Senga mutufu, omeito sala gwakalanga tonalaba gwakalenzi nengeri jasoso gwakalenzi. Abade agala soke kanye no gwakawala. Ya mugama ndi nkubulire senga sirina kizibu kyemmanyi kyenkola. Mukazi oli simusobyanga ko. Bogen bokera ku macho gendo okole mbo yangu ye. Bogenda ku mulimo kola mbo atoluddeyo. Ate boko mawona mugamba ngata akuba omugongo. Kati alemedde kitufu ekyokola musajja ato. Okukunyeda okusinzira. Ya mugamba ngenda genda na bikeni na ye njogera na ye. Dimwa. Bwena amaro kwate kuboko ogera na ye. Kazemu. Then awo nja kuleka ni nsoro kusala umanyenti chicheche vidide kama kago. Okwagala kuleka ni gasasika. Atenga echo kusasika sigenda chikiriza. Egenda maso.
E filimu egenda maso. Njagalovu wanungu chitegedi. Sigenda zimu lungula vumu. Senga chitegedi. Ngeda kusoka, obampite chitawa, jewa nubanzi, nestuleze, njini ngede wa chitawe. E filimu egenda maso. Abakuru na abakuru, nuruvanyuma. Tulabinga makabu katilila. Kumanga bambi, tumafumbirigana ate kwa ukana. Nange chinu manyo, sagala mwana mwanyi na zate kudakumi. Jokuwa wanali mwamaka, nange inja kubansu wala anga sege ya kila kumacha. Ni kusenge sabwe ni mbatu waliwa wa chitawe. Nae, Senga ye yatuwa rone watato kumuanjulo mwoku muwasa. Tayaga la kuswara. Senga ino kuruwa nanga senga. Nsasira na ye mmanyi mtinja kukumala. Senga. Tugenda maso. Nsongezo njezi. Mienda ziku watavu unji ngo mpo mkulu. Kene ni wange mwaga. Musajja atu mukazi wa ulira mfira ko. Nga. Anji. Kali. Nenge liensoka jazi mulide musenga. Senga mbele bubu. Ya mga senga tika njurekele. Ede guama. Njakula bikani nkula. Kono ni kale. Amina senga. Senga mundange bai. O ulid. Yegenda maso. Hano tuba tuliao. Ngaruwa yingidao. Muganda we. Efili mwegenda maso. Efilimu egenda mu maso. Amakoga yingira mpola na bwegendereza. Nani sanisa kukula? Ndoto ina yo sanisa muna akamu. Hadai. Chichi otamanyi. He? Nzoba narima nyiti no mwanyina feya wasa. Kendo tugata. Mula muyakera anyose. Ya gaizo bubereng. Mukazi gwene do tusobe debu sobezi. Omwana tunadwa sa tumanya wasizo mukazi kumbe tumabateke duwe nkolobe. Bananga temmulo yombachi. Gwe kwenyidide fetukozi imbe mama. Omwana atu mbanye bonyo mfudo msibe. Yeno mkala buda tunurange banja. Bana yewa wala mchuse. Chusa. Kona kali demele kajimaze muta mama tama kakakuda akaleka. Wavewa mwengo kozi imbia weneto li muntu. Nenga kwe. Kati otuse makano sebo. Olaba ye gwenye ni wo. Baku zara wafe. Zara. Kati. Wena wendoli ya ugwata zara. Tetuma nyome mbuto kula mungkule. Olabi kolina kabibubi. Ochoko. La watu nula wona. Gwe wampisa ambi. Gwe ata zara. Gwe ovumu omusajja. Wena gwe otu nulango mkankuka. Sitimanyi. Banange abe miganda bakone nganjani ono ya mukalakata chida bika oline chikulese nyabo kaso kane kasirika ne kamtunulira yeah toli wo kuzanze chichengenda ya muga atojja kumala ko mirembe mumbuze kugala nanti mpise uwe nani ko yenti olabye mama nsonyiwa na yeke ako kabadde katuza nja kudda enkomawo ate ngenda kudda ne ankolwasa omanyama nyama chikaga bayo wakoma one ankolwasa omanyirwasa mayinjo balwasa ma bwata agenda kunde tera lwasa kale egenda masunga tudde wasenga ndanga bakazi bazibu omwana natandika ye bagenda banywe mindi bafuna abasajja ata abasajja babafunya ate babajulunga bujulonzi. Insi chichi cheriko. Uvile mwanji wano tata we. Nihembi mtu nzemu. Unongenda kusoka mugambi de tata we ya nabisobula. Kwa chitufu kwa chichia. Nzengo mtu sija kula ikandi marakobu omu. Vanzi. Yesenga. Yesenga kensongenu. Asazi waso kakubile chitawe. E mwanji mwanji nazi. Ya kubila mwanji. Hei. Afetu jetuli tulivulunji mpozi mweyo. Kakati na munange sigenda kulondobereza nnyo ku simu ebye simu nawo bimanyi naye nga mbadde nina ensonga z'enjagala tugayiga yemuko awe ate nga kyetaaga mangu sagala kitwale nnyo budde kubanyiza okuva ku mulamwa olimba nawe sisola bikugambira ku simu kubanga era singa bibadde bya ku simu singa nakugambira kubanjogera nawe ebyetaaga tutuule wamu ng'abantu abakulu tusalewo ensonga. Uliriza? Wandi iseyo okeno. Atewela likirira nyongo jia. Na yebe ya hongo mtu omukulu. Nga wengugambi enti ensonga. Ensonga zibira za kusara uza kutula.
ojenga ebirowoozo byo oze kusala nsonga kituufu. Yitayo eno naye ha oba olunaku kibeere tekyetaaga kumala wiiki kutwala wiiki eyo gy'ogamba mwanje jangu lwa mukaaga iriru lwakuna nkyo olwokutaano oba weetegeka bulungi nnyo n'ojja ku lwomukaaga netubye mulungula nga bukyali. Yegenda maso. Mukaga mwa. Omanye bya mwanje ye mwanje simu hangu nengo omuntu. Ebintu ebisere bisinga biba byakwalula bwaluzi. Ye mwanyina, mwanyina wasenga. Kadi basazo leke ni ensoke zo bazitulamu. Ngenda mu kubabbo majja kutya. Nino chimbulira, ngenda mu kubabbo majja kutya. Kaino ruva. Unaliwo ya. Okeddo kudde waka. Ano gwange mabi. Omwami abuuza aliwo omuntu yajjano gwe atamanya. Helen, please. Helen. Kati ate ote twanisekuleta bulesi bantu nga simanyi tungambyeko. Okimanyi nti ekigatta amaka mwami na mukyala. Ensonga ezimu zisalwawo babiri. Kati oleeta abantu nga tumanyi wuyo ali mu nju awo. Singa omuntu abaako ekintu kyonna ekibaawo okinyonnyola otya? Tewali naawe kijjabeera oli mukwano gwange twasoma naye. Mwasoma naye naye ebintu bizibu omuntu aba n'endwadde ye bengwala ekiro ne bagamba twatuze omuntu. Kiba kisaana omuntu ne tumanyisaako n'abandi kinu. Twebusalawo nga bwosi. Nze gambye nze oli mukwano gwange nakula naye era mmanyi nnyo era mmanyi nnyo. Okalaba amaaso. Olwaleero. Kapakinge bintu byako kagende. Ya mugambo yotajja kubira uwanu. Lwacho yokera. Neba ne lwacho ine mpise mi musajja gwe. Please. Oh. Ah ere ni tontabula. Ate nakuzina omwami ne yakoyo kwegayirira. Wano wange. Era sagala muntu kulabe kandi akole bintu nga sibimanyeko. Kadi wolowoza ndi gwe mukazi buli kimugo salawo nange nganyi ko lwalero gendo bawo. Gwe musajja gwe weisabu bi. Kane isobu bi. Ndaba nagana dokubera omulungi joli buli kimuche enkoze kirunjo kiraba mu bubi. Natama. Luli abadde kifundikwa akuze kati afuse omugugu. Abadde kifundikwa omwami akuze atandise ofuke ekizibu. Kali kasoka nikaluza kikagenda okolera mukwano gwako. Mwami amugambye kazi oyo tajja mwagala akwate kuba agende ebintu bizibu. Bantu baba n'ebigendererwa. Mtu ayinza ofunirawo ekizibu ekyo kyogera otya nkuta. Yakole noko. Tambuza. Nakumba n'ebyokkolanga. Kikuluma. Kintu. Saagala nnyo bintu. Byomukyalo bye bisinga obukulu. Owaye. Mwe mulwawo okuggulawo mulowooza mwagala n'okonkona ne mpeera engalo ne zikutujja ku lw'okuba ssebo muggalawo ye mwassaako byaki. Ewe bw'oba ojja ewaka otuukira mu luggya n'omulaba ng'atunulanga ebbave. Ne musajja muzibu ono. Kati senga aba ali awo. Mwana atu ng'okonkona ng'abadde ng'akonkonya obuyondo ebyo nabigaana. Nze wange iwe tewali mimwanyi gyegigira ewawe gyegisalawo. Mulimba. Mwe mudde eno ne musiiga ennyumba zammwe erangi ne mutwerabira. Ate Katonda ayina ensonga lwaki abantu abamu baba baavu. Bwera bubeezi eno. Era teekaawo ebweru. Sirina gajjamu nga tukunnangira. Mpunya ebigere wano wakyogera ng'asaagaduli. Musajja muzibu nnyo. Ebiseera ebisinga ndowooza oba onoonya omuntu w'okolaganika naye osooka n'olaba abamuzaala. Naye bw'aba ng'ono etaata w'omuwala oli kwegamba muddu eyo abeera kuyomba buyombi. Kano tugenda okudda eno. Bane olabika bulungi weebale. Ye Kampasa. Banaye. Embeera munange yazze bubi. Chichi. Omwami yali dubuuka. Ate nno yali oliangako bumunyeera yali dekasa. Cheko genda nonya ogenda okubeerewo. Yambulirirawo amazima amafungule wanje. Ogenda nonya gyodda. You know my problems. Kweni bannanga omanye ebizibu bye ngenda kutandikira wa. Mba akamere nga balya kukamu awo.
kati abadde yateba ate mostero beba pangse basula nemere bagiye gulira kakati we babanga bakugobe wano kumere yobwenende bananga bala bechibuga babala naye ate naku zino nabantu bakowu bane kati ngena kola anti abanange simanyi munange funa akayumba boli ya mukisenyeyo Nangi. Antia. Sawa ya kulia kawunga. Sina wendamikira. Tugenda kula tutia. Yaraba ngembira tajitegera. Ngenze card list mukatanga na ofuna yuko stelezi. Namga agenda mukatanga iyo. Mkwenga. Mukachichi? Elangu. Uyaka raba antwalo bulago wangenga andaba mukatanga. Kale esiche mbade. Mfiri mwegenda maso mukatanga. Mgeni chief. Chief bati mukatanga. Mukatanga ziba ye zangua. Owe mama. Uwi ya ye. Yeni chichekilo kuna bukaba katronda. Kuna nisi. Yalaba angatabi tegeri na kundala. Yefiri mwegenda maso. Atenga tulaga na tumanyeru ndawaje bigwera. Mtu kawa uche kukuli la kuyomba tamana kukumu kuku. Mbamu bango kuyomba. Kakati. Uli yanzisi. Na tegeri dewa. Nemanyeno terika wowo kujaka kamazi. Olese mazi mweka mnyua mtuunda. Kutukia. Kanyua mazi kare sina chakula. Akati. Egenda maso. Nzeno sibi agara. Ania ngambo kujare yo. Nzeno kugambo. Yamu. Nakumuli yango. Gwegundi. Katulo kubobe doya. Achayo mba nsonga ya gate. Uwe tuti. Wampita ruwa mkaga nzeru wa mkaga nsanga gate yensibe. Nsibi. Ebyo nabigana. Uulide. Nkona. Nechi ntu. Nkona nzena mfunye na mabavu. Ninga konkona wa banange teba gudeo echo siche chikulu wa gudeo da chika meka mazeo da chika meka sukubye ngombe funye negundi omuntu omukuru nenzi jasebo munzi gari de mangana kunkubya bagamenti omubi uya ali mukebera chechi negundi nze chovola sagala kuchala wokati mm-hmm. Era kyensonga lwaki ebintu ebyo nabya nakowa mm-hmm. Nze gwonywesa amazi yomukyo munyirira Nze nywa mugundi ategwe mwana gola bika nkwesiba kuna bwesibe. Olaye kasiri muganda wangu. Nina kutida mtuli bulonje. Mujeba. Kali. Mm. Ebe ne babi mwera biza musajja muzibu nnyo. Echale taka vikano. Bwazi. Mm. Bakutumi. Kukayana. Olimba wediriza Ata mazige ekibuga gawo makechi ndu kimwa gecha lugaba gocha. Ya gechi bugago. Amateeka ago. Sinakola mateeka mba. Olujebo zaenga tulukunde nga wankachi yorubiri. Mujeba. Tukola jema tuwati. Na mamuwa. Tukola. Muyombi. Ati na muna imanje. Kwa nangu watuki ya mkuyomba. Nangu onzija kumulama. Nisonge ya kumpisi zenku. Ya mwana wafono mwala wafe Heleni. Abadechi. Heleni. Bamu kubati chi. Mwa wenye kuruwana mwami wati wangambo mwami wafe. Tipana haba kuruwana gana. Na ye mpisa wako mwana Heleni afuse. Mfiri mwegenda mbaso. Kwa kuzo mwana. Kadibada ni sobyo gira konga wa antwa wakulu na ugeza kusala kandiba manyachiche wa inokura. Obufumbo mwana wa kusugaranga bo yimiri deo. Otherwise kumiyake jigende lede jukiro mwala taza aranga yo. Mwana obufumbo wakala kumulema. Ya mnyega ya teka olu sirika. Olu sirika na. Biyo nabiyo nana habi nyonyola. Omuchikaze wakata chayo gira na musajia we. Mwana. Teba cha bongana. Kubi. Akuna. Cha kubongana kama ono yeba kasaidi eri Eleni aga Orusi Eleni lewa mugamba wo musajja mugambi wo wai Eleni agamba no Nekina ikani ya muku mbeda E wakati wachari kutuntu za kwa mchisenge O kutuntu za there is not Binebe na abi gamba trata abi udida Mwanyi na abi mugamba senga Katiche mvona banku isi Tuleweje tusolo kolo kuleka nituwa tuta asama kago Mwala wa inzo butada mkufuna musajja mwagara buati Chetofu Kwanga. Nisa gara bimaligiza buomu. Wasi, sina wa magezi. Naba wose zane yuko mamuanje sijia kuliba. Kale nalaba. Ulida. Inange endabi, inange mugambi. Tuli mbuzi unayeni zane mugamba cho. Ozaro omwana omuno ogamba omwana omurungi. Noloza ndi agenda kuwe sanyo. Yon nalaba. Nale tabi zibu. Ya chimpisiza. Hei, siku chata wa hirengi. Kale nalaba. Walaba nyo. Ila andabi. Nange nchilo waza zango mwami ya agenda ni mbutufu tulabie. Tulabie weka. Naraba okuzali wano mtu ngabu. Kakati. Singo senga umwana. Ulidiza. Siwa yambala ya. Una wadama nyenge lije yalaba. Yalaba yengo mtu kumbe yalaba chizibu. Ukumara. Nentola transport. Awadama nyi yalaba okuzali umwana impeke mfu. Kumbe kuzali wano ono.
Mwanje. Kati gwe senga. Bagenda kunsa. Nobera omuntu omukuru. Omwana ango bufumbo bumulemye. Gomesi wazambala nga senga. Oli wano otunula butunuzi olinga oluyinkuwe. Tompera wange nja kukuwa. Kubaga omuntu mukuru. Kitani kwalyo kumpisa ebigambo ebitali mu makuru ng'ebyo. Nze mbadde manyi nti kendese mwanyi nga sizanise. Nzijeno waliwo akabuuka. Kumpa nza maziga. Omwana nga nawe. Mpulira bya mwana gwe sengawe. Ataja fumba. Gomesi guwa zambala. Nawe kanzu. Atandi sote wayambala kanzu. Wewe gomesi. Ya wili atata atevela ya senga. Anka. Senga mwe musenge kensonga. Hidi mwanje ya galukini. Enfiri mwegenda maso. Labetabu. Hidi. Ntula nawe tata mwana. Mwana kukuli ya transporti wangu ya kumumpa andesi. Sisomola. Atandi se. Mwoba. Ngonde. Kina transporti. Uneta msonga ze senga tata mwrambo ya na kumpisa mu maso. Tata alawa mwisiza mwa maso na gambe discount mall kafumbe mkasarodi opposite Owino Market transport yo eduka lidi number BB164 MK Video Center the House of Uganda ni movies oh. Eroja kupa filmu zino sanga bulonje nyo nkaka wamune kusega wakwetulimu chisenyi egenda maso kankubiru mwana unesimu Ereni gwebio ite vitali imu ajia wanayabe kocha yogi kadi ya mugama ningenda kuita Ereni tuogerena yengo uulila senzi wano kunko sabu kozi salusi nangi mama sagara sagara yabudde chintu bande manyi nonne mesa nolubimbiru lambo oza kera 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 kumbe ondeta mukasasiro tunayo kitunulya chunanga chiri mtwe kuchilinga sejembe ate... tombulida erawe kuba kwa sejembe nogo kuba kwa sejembe ndimu tombulida tombulida hii bana empaka zina amale nsonga mwanje msajja wampaka kyesaga mwanje wampaka ngamu walawe muwalawe wa mpaka tagoka kali umwala ba mkubile simu ulonji mpo zimu senganga mgamba neta goje ane ndiko busy kwa yenti senganga ne ngamba deni mchichi tesora kuchinga mbecho chogamba kusimu abuza sengawe ngeda boma nyo muntu wa mpaka nga chitawe sengawe andi ngambi de kusimu kare kati kare senga kare kanda yo bana jane bintu nga bizibu kare egenda maso kare senga senga na ya kusobeda kati atanziza mforofonto ebintu bya senga nabiyo kati nga nkulu nsonga nkulu egenda maso efilimu egenda maso sao manawe kwa tesimu hello Sauma kachi ya kula ngakubira mnyuwa nyewe Saluma kati chuchinko zevulu njo kubango uli waka kakati mbate njagalo nyambe oje wange kachi ya kula ngamugamba asoka ite wu kubide simu nga walwe vitatele desi nga mkubide simu ayagala mula babeko vya mugamba nenga wu manye vya bantu abakulu bayi nzo kwa wakenda muza mbiya kumuyombesa tonduisa kati nga mgamba jaru soke tubi gaye gaye mkati bintu bino bi nzo kuzo muzigo sija bisobola amgaye bi nzo kuzo muzigo egenda maso efidi mwegenda maso kati nga soka tula wansi asokali inde mnyuanyewe oo mkazo na ngamba chii sengali iloba bichibi agendo kumburi ya sima ina kumanya kwa mtu kuita mangu wago kuna vya sada lakati sima ina yegenda maso no, kweni mnangu wibali kutuku ila mbude wen kuhiti de kweni chichate ne se senga akubye simu angambambu angambambu sima nyampita na ya teba ulida kuwa mwami ya nabika ya kwate kubo na agenda ye wa senga na agenda na amu wa wabira ate senga kazitaba kuwa wabira ya kuhitida u esimu ya kwa ya likiza bote osokuwa kwa mpubi esimu ya speed speed yote kwa shima yiko mkwano kwa ngemba nyendo kumulida kwa nechila la abantu wa teba kumile simu baba na gantu mpunze mpuri ya saka la agenda ye ulida akawala kano obongo wako wa kendobu kenenu ule nyo buwaru ndobuti geroga mamtoke nda gen walaba wena gamba emputwe kumeze mutwe mwe kufudde olubalaza yesinzo kuletera obuzimu naye tomvuma ate nkuvumye kubulidde mazima bali nogende wasenga ano tata yuno
mwana kutuswaza buswaza narubowa wanze anze anze aa kana mauli gabula setene uya kana zisasura naka sasudite aa sigamba gakusasura ulira onza ntinze sola kufuna sente zengulia maulire atena lwacho pakulaka makoga sana aa utande wano utande mbuulire bwo olokuwa mpando buulire nze ndi wano munsi liwaliza siliwaliza wano niwa nayi mwanje wewe kuza mwanje tatesa Nze madende wa zanti Ya mwanje Oti no mwana Bade manyo pito mwana ze Wano onsiri Sebo ontade mbulide mwete mfumba He eh? Ontade mbulide ontade muno nzibide muna maso Ate mkazi kwa kumana chima nyile honi mwana kwa chuki la dadala Sebo kati, o, kati kambe maulide getunaria Kenga somenja lewone Kwa baka ame sina sende zugula maulide Mwana kwenze nkubulidi la wama zima utachu semo jakuno nyamuganda umulala Mumiaka jeje java tegevu na ye mutamu Mwanyi nazo jachu samu Kubanga Kenkuvire no kuvira kubona yuka yagara kunkuba mwaso sekunsi bina kugeti tana chivaku Echo nenchi sidikirida Kadesida chika ye mweno Nero Na gambio mwana tula wanso mwana jenga tula chani kwe mtu uza wanunga fara Zaatali nabia kora Kila kuwa transport ya kujia wanukuza uu Mkani na mage uu La maga uu Mkani kutambula uu Bamu mieno transport Yomba Kati ngatala maga uu La Ntambu dengeze Sijia kudau Mpase ndezintu Wa Kati nyeze Kati transport tulemi Hei kantambu ya honda hivyo situ Mchala na kano vada ya Sijia bakula gila Banna Kwanza ya hivyo na kudonga Hamugami ya mula vila wewa kana agana Sijia balaba Njia bela vila Munzigulile Sima nyi ndi musibe wano Temugule wa muansi video ndi musibe Saja atumazike mirembe Omusaja abamalake mirembe Olita genda Efilimu genda maso Kakati nosebo nukubago bachari wu Sibete yonsebo. Na ujiwa. Jendi uli utia. Sibete na msia tuli. Uli utia. Achari u. Sama mbade nisa mkogea kukuni. It's okay. Wendi. Tunuri na. Sama mbade nisa mkogea kukuna wafu msonga yangi. Songa? Yes sir. Ayagala kwe yamba ya yambi ba Genda Ba mugoba Ok Aha We take a soga enda So mbate se take a soga churachi ndi wano Mansama njokide mkona Kunsonge Ok wendi Muntu ba mugoba ata yiga ili ya kusigara Mko sebo Sebo Vyo kugenda Yes and I'm still standing Kina mgambi Muna imba densa ba neme genda ba mbi mkulu lime kungo Muna imburi ya sina jenda ga Muna angina fetuli bubi Na ya atene lijo ngamba kati obanga ngamba mungene nsule mwala Atenga yobi chidende Mba densa ba Zanti ya liyazi kuiti dende Muna mkazuo narinda mugamba alta inache ya ngamba Kati mba densa bengeli jata gamba mbinga Muna ange nchikolero mungu gambe eh? You look Chinechi Sga Ula vikango mwala wa kampasi mubaba hivu Na ye mbu wongo temuba na buo Mwala wa kampasi vena kuzino chichi Sino Muli vijuyu ya bujuyu ya mugira muzunga buzunzi kwa Mani Manino katonda wakuwa muna awe ilo joga mwao na adula Na adula mwao Mwani mga sina mtuwe Sipa chisa Igenda maso Ndemu kukweli, nendo uza atiwa gamba Ndemu nengeje narina gamba, mune narina mgama, ne mgama muna ibintu bizibu Ne mgama ajendi ibintu bitelede, atelu Asa kukweli Lunoruwa na luo mbiru mbiru waliru wa mudukako Sebo ngasa Ne muna insasira, muna imbade nkusaba mbele wo Aizaka ya mwefuli la Ngaga Yeyesa suri la akalumu mwasula Wakulaga Osanga bantu kunyirira ku ngudo nenga bali bubi. Sebe wafe nayo. Nayo wafe. Si na wenda ga. Ataka mereko bwerera abadde akamanyidde. Omwami araba.
kwe gamba tulibanji tuwelako ewa kasebo netuso ni mamu wako wa chitundu kwe gamba kati mkama katundu mkazi ono miyambe kweli ambas faba ino hae na wakazi webi zibiranzi wange simujira kastota andikebio saa bane nkuli dembizibu umani atene mbukuru mbibe mwa wali jo era kastota andika mama ya faa kati ya utawela huko nikundi la utafaa goma nyese kalubie mwoko bidi mtu nisama tisoni ukwecho kwanga nalibu manyinti hede nyari ya kuminyote bambi yengeli je kajamu kajanga kasa baka yambiwe mkwanu guwako na yate ngeli umami jari atami ere niye na mgambo msaji ya ganyo kule kani ubeda uwanu choi nukula kukweyo ngera yo nenge chama zimakaite kaina jikada kale na wada wa campus hao mbada wa ku street yoku kwe modola nenga abantu bali bubiba nangi atenga ne tushon omula nesende ze njini ezo kusoma bali wansasu yako chitundu mama bali wansasu yako chitundu era uli wangamba musima nyobu mwanywe buna wabu kaze kati bubu nkuba ya buku wa mkoka na butwala kati madesi nafuna busente bulala atenga na wakusula bayo ngezao uliyo msajja sega wa manya aluna mzibu kwee langa leye I know kuyia ok kali sumula ya nzuli bela kuwa ni naku nyinga bu ovango omuntu kugamba ni kali nja kula bichokula ujiri wabida we naku onapula nyinga mwaka wa mugamba ni naku kali ne yanziza neto ingida mchiyungu mele yeri kumba didida tulaboba uike jono bako mukazi watunga yeto waza alabike ngayambibwa insisi nyangu niye bisere bisinganze chemanyo obugonvu bo rugegerege manyi galu omuntu buliwokole gume ebintu byongera kubera bibi niye buliwogonda atoluso yambibwa kale no option je yakozesa niye fulu omuchala ategera akani mugenda okuveyo mwana mwalanga akwata kubonga agenda wa senga we yamuyise tata wete yamulinze tata yabwase bubwasi tugende maso senga uje senga ali wano kwende mwana wa mwanyinaze kwende wabula mwana wa mwanyinaze mugenda kunkubya pulesa gwene chitao okuva kumacha sawa sawa ya mkubidede simu kumacha kumacha kumalili mirembo teyatu use sengo alabi kama zena kweta ambulila mbibie nela senga amba dene nela nzize njagala heri yochimanyo kufa doru waliru ntinze ndi mtu mkulu joli mbwembaku mkuyise nga kweta aga ewe vyo maliza nyawa nui maliza angu lupanyi wangu ufude uwana nenu za familia yaba no yari yaka yombi yombi senga mbade sima ineyo no usoni wa mbade uwa kubide simu nade nina mkono kwa ngoncha inoksu bwekaba kogiro gamba kachara ake dembe kumbe intalumbwa ulo mwana ngo mwacho kula hile ninga nagezo ukalika wansi he? Nse njega lukule oleme kula muwawa tubado wa mnechitawo tuine mifetu waga lukugamba chitawo alinze paka luagenze avumie nze ya lisaze seguda tade wali kwa mfumia senga tata wade wano abade wano ngele njega tugele nga naku bwekama ya tataka wade adeka mwenye buwenye kwenye kuzaze nande sisi senga abo gola ne tata alinga mizindalo ya gunda bambi he ne senga zevye binta miyokuja wano echisoka muyomba kati nzizi manyo inesonga zogendo kungambori kumfu mabuvuni katabuse nako banobuta ambula wanga mmota kukabuwa wala unda kachuki na ubu chuki zikati eh senga nsonyo siki mba dentegeza hele ni olimu kazi famile ya kuyomba hele ni ndanga ni maroku kakati uliokoja nze mwudi sengo mani sinani ninja koma uo kaka asibula unabo mwana atalina mpisa gwe ogenda kudadinze ya kuiso kugambe bintu byo wabule nseno te ya uli liza nsongeyo mwana wama njina wabula banange tuwakola losi agezi mga fana nyanichi ndabila daladala mwana una atagira nga chitawe kubango mtu go iso mbulili ya katonya ukati agumpu gumi agenzi neju sana lwachi baba nzara namwe kakandu nga wamezo kuita sabiti namba e wiki nye mazo kuita u chechi didira ano senga aliwa no senga agenda maso katuba tuliao
Yero wozeza. Senga mbadde nkuleteddeyo. Amuletedde ekikanga munywe. Kuletedde ekikanga munywe. Egenda maso. Abawagire bina Uganda mwina tubagala nyo. I take movies in Zambia, Isaac au Mchirombe mu TV supermarket wojitunula mboti obo mulaba. Egenda maso film tulaba china Uganda. Amaka. Mazibu. Senga nsonyiwa lyo kuogoleranga woni. Ayogeranga woni. Mpazibu. Bwo musanga atamulogamba mfunye omukazi omulungi kumba abaana babalundi bano bazibu. Antumi domano. Hmm, aku tu mina mina mungji. Hmm. Aku ati na muna ngehiri. Sera aku dambiri biari wo. Kubanga na wagenda okutuuka wano nga kitaawe yakava wano. Nga nvumya nkunkumudda nkozebwa ati. Kyokka ng'ekinvumya era gwe. Ahe naye bw'atuuka ne weefuula wakabi n'otambula kutambuzi n'ogenda. Singa nsaba kunsonyiwa. Nkusonyi naye ekyo si kye walina okukola. Kuba kati nze wanfuula ng'omusiru wandikawo neeyongeza kukola ki kukulu ng'omuntu atalina magezi kugamba ne sikutegeera kulu naye ng'era ekyali kikumpisiza nsonga kutereeza maka gamma. Helen mulina obuzibu waka ne David. Ate buzibu kisenga. Mulina obuzibu kubanga era mu nnaku ezo David yali yakava wano ewange. David yali wano? Yali awo wenyini wenyini w'otudde. Niba lwo yali atudde. Ng'amaze okumbuliramu akana n'akataano. Njagala ombuulire mwana wange Helen. Bwe nali nku. Kaakati nno senga. Ezo empisa zeweesa ze nagamba okuyisa. Laba. Senga najja y'ensonga. Watandika ddi okufuuka omusajja waka Helen? Ewaka omukyalo ono yayogera. Era abadde abulako kimu kyakutema muggo ebyo omusajja abyogedde baamuwa waabira. Agenda okukola. N'akoma. Omusajja n'akoma n'otamuwembejja omusajja okimanyi bamukwata nga bebi. Okimanyi nti omusajja ye first born. Kazi mwagala obba wembejja naye temwagala kuwembejja baana b'abandi. Kale katunula ng'omusu. Sebo, oli mu nyumba y'omusajja we ubodde eno deri gy'obeera ennyumba yo. N'angamba buli kimu. Omusajja yakuwa waabira era naye nkimanya mwana gwe wafuuka fuuka ddensolo. Omuntu gwe nali ninamu essuubi si ye gwe gwe nali ndowooza oli muntu mubi nnyo. Kanamunaakomawa senga bansanyiwe weegendereze efiri bino tugiraba era buli gwe kikwatako abe nga baako kyajjamu. Yamugamba omusajja bana ye David yamugya buli kimu. Ray was Chiche chinzo kudirira.